Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Mukwano gwange gwandaba wasibyokya. Leero lwa Sande, kulikayo okusaba, kwebaza, kutendereza, byonna bibaayo. Leero tuli mu mwezi gwa kutaano, leero 12. Jjo lwabadde lwa 6, 11. Nebaza Mukama nti yadde birthday yange. Yadde birthday yange 11 Ogwokutaano. Nebaza Mukama nti yanyongeddeko ate omwaka omulala. Kitiibwa n'ettino kiriza Mukama. Naye nze wano okugabanako naawe ekyawandiikibwa kino kigenda kuba mu Zabbuuli 63 ku lunyiriri olwokuna. Kigamba kitya? Tugenda kuba tukiraba mu bwangu ddala, tetugenda kulwawo kuba kimpi ddala. Nsaba ogumiikirize mukwano gwange gw'atandise okola vidiyo eno togimalirize era. Twebaze tukoola Omwoyo Mutukuvu atwale mu maaso. Kitange Kabaka Omwoyo Mutukuvu Daddy, nsooka okubaza Daddy nti weebale ku lw'obulamu bwange era naffenna. Mu kaseera kano taata sisobola nga nze kusoma kyawandiikibwa kukinnyonnyola, naye mpita gwe Omwoyo Mutukuvu. Jangu mamira kamwa kange, vaawo nga nze kyozeni Daddy gulabiso gye tuli naffenna. Weewaawo, amiina. Mukama waffe omulungi bazibwe. Tuli Zabbuuli 63 ku lwokuna. Lugamba nti bwe ntyo bwe naakwebazanga nga nkyali mulamu, naayimusanga emikono gyange mu linnya lyo. Ekigambo kyaffe kino kiri ku mutwe ogugamba nti okwebazanga. Gwe mukwano gwange wakoma ddi okwebaza Katonda? Simanyi oba omwebaza ng'olina kyofunye, oba omwebaza mu ngeri yonna, naye kakano tuzza wano ku kino ekyawandiikibwa kigamba bwe ntyo bwe naakwebazanga nga nkyali mulamu, naayimusanga emikono gyange mu linnya lyo. Kitegeeza muganda wange tuyige okwebaza Mukama Katonda nga bukedde nga buzibye. Twebaze Katonda kuba tomanya mu masekkati g'ekiro wadde webase oli mu tulo tomanyi ki kibadde kifaayo, Mukama n'akulwanirira. Tokkera ku makya n'onzukuka kuva mu buliri nga tosoose kwebaza Mukama yalukeesezza. Tuyige okwebaza Katonda wangi, tuyige okwebaza Katonda buli mu mbeera. Ate tetulinda kufuna birungi byokka, wabula buli mu mbeera twebazenga Katonda. Kubanga Katonda mwesigwa, bingi by'atulwanirira mwana wa maama gwe by'otamanyi. Naye tekikugana kwebaza Katonda, tolinda kufuna kirungi kyokka. Nze nebaza Mukama, bingi byankoledde, ate naawe bimanyi byakukoledde, si nze zekka. Naye budde ki bw'otwala okumwebaza? Oba osaabusabi. Ekigambo kino atugambye nga nkyali mulamu, nze ttendo ema nga nkyali mulamu. Kinkakatako okuba nti ki? Mwebazanga mu kanaku buli kanaku. Kinkakatako okubaza Katonda wange buli kanaku kubanga nkyali mulamu. Waba lukeesezza nga simanyi byali mu kiro nankeesa nga nkyasa, maalina okufukamira ku maviivi ne mwebaza ne nduka ngenda nenkola. Ate ne mba nfunye ekyamagiro era mba nina omwebaza. Ate era sirinda kyamagiro kimale kujja ndyokimebaze, wabula mwebaze oyo aba akuyingiza mu lunaku olwo n'akuyingiza mu lunaku olulala. Simanyi gwe muganda wange gwe tolina buyinza, gwe weebuuza omukagosa oguvaawa, naye wali weebazizako Mukama ku lw'omukago gw'ossa? Otambula mu mmotoka mu bidduka, bameka bafiidde mu accident, naye gwe who are you? Omwebazizako ng'otuuse akantu taata weebale kuntambuza, oba ogenze ku mulimu ofukamidde nga Mukama weebale kuntambuza kumisa mu bidduka bino. Omwezi ne guggwako omwaka ne gukwata emyaka emeka wali okikoze. Bamikwano tuyige okwebaza Katonda. N'ekiba kitono nnyo we kiti, n'ekiba kinene, tumwebaze. Ate tetumwebaza lwa bintu byokka, obulamu bwaffe kintu kikulu nnyo. Tuyige okwebaza Katonda. Nziramu, obulamu kintu kikulu nnyo. Simanyi oba mulinga nze,
tukale neebuuza Mukama nzaani okuva obuto bwange okutuuka no maanyi gaani ga Mukama. Yes, obuto twali tetunaa kutegeera naye kati okula otegeera omanya otuuka okwesalirawo nti kino kibi. So oba atuuka okusalawo nti kino kibi bwoti oba osalawo nti nina okwaza Mukama. Bamu tebalina byakulya basula njala basiiba njala naye gwe bakuwadde ekyokulya mwebaze Mukama nti wale kubanga ompadde ekyokulya mwebazenga nga okyali mulamu bw'atugambye tumwebazenga. Agambye bwe ntyo bwe naakwebazanga nga nkyali mulamu naye musanga emikono gyange mu linnya lyo. Mirundi emeka w'okikola okuyimusa emikono gyo mu bbanga bw'oti webaze Mukama nti webale gwe yalukeesezza luzibiza, webale gwe anuŋŋamizza, webale kulwa bakama bange okumpisa obulungi bangi bali bakaaba omwebaza. Oba nedda bamu tumujjukira tuno mu bizibu n'olyoka okaaba Mukama nze, naye nga luli obadde mu kaseetezi nga toyagala kumanya naye ofunye ekizibu n'olyoka ojjukira Katonda wo. Bannaye tulekeraawo okujjukira Katonda mu bizibu mwokka. Tulekeraawo okujjukira Katonda tumwagaleko ebibye nga ffe tetusobola kumuwa byaffe. Tumukwase obulamu bwaffe ate ngera yabufuga naye bumukwase obutya ng'omwebaza. Tuyigwe okwebaza Katonda buli mu mbeera bamikwano. Bangi bagenda mu malwaliro tebakomawo bamu bafa naye gwe boogeza ku kitanda n'ovayo ng'oli mulamu mwebaza Katonda. Ekigambo kimala niba tulina ssente niba tulina kiweebwayo mu kanisa oweeyo mu kyaki naye ekigambo obugambo kiraga Katonda nti omwana wange anjagala neebazizza. Ebyokwogera bingi mu kyandikwa kino kituyigiza bingi. Tuyige okwebaza buli kimu. Abamu tulina school fees naye nga gwe omulina webaze Katonda. Bamu tulina wakusasula wabweru naye ng'osula mu nnyumba naye ebisenge ebimu tulina tewali muntu asulamu. Webaze Katonda. Bannaye ebintu bingi tuyige okwebaza Katonda tukyali balamu. Tetulinda kufuna buzibu tumukaabire ate mwattu tuno osanga n'omuntu nga bannaye nga n'oba afunye nga bakifuna tasaana kwebaza Katonda namala kiyitamu ekizibu ekyo tasobola. Kyawedde dda ebyo birala luvannyuma nga atafunye ekizibu nga ataakaaba. Bambi muntu mulungi gye tuli naye naffe tuba balungi gy'ali ate atuwa n'okusingawo. Tukole bulungi bamikwano. Katonda atwagala nnyo. Ekyandika kino kituyigiza bingi. Twebaze buli kimu n'okwogera gwe n'awantu n'olidde gwe alaba waliwo atalaba ku lw'amaaso ago obazisa ku Mukama nti webale kumpa maaso ndaba. Emagulu ago otambula bameka bagalina bagatemyeho gabaluma tasala tambula gugalina oli mubazizzaako nti wali ku magulu g'ompadde gano. Buli kimu kirinaho okwebaza bamikwano. Abaana abamu banoonya abantu abalina naye gwebalina obavuma n'obavuma nti mbeetamiddwa naye nga ate abamu babaagala. Okitegeera bambi tuyige okwebaza bamikwano. Zabbuli 63:4 kyekyo kyandika kyaffe. Mukama nkuumire olunaku olungi. Nkwaza gwaddeyo obudde n'okiwuliza obanga Mukama kwe ky'osinga okwagala ate era tukiteeke mu nkola. Nneebaza Mukama oyo abadde wamu nange sisobola nga nzite ndo naye ku ekisa kye ekitendo kino mbimudiza. Amiina. Mukama kunkuumire. Shalom.